President, ensonga gye njagala osembyayo ku kisaawe olw'obulwadde bwa Ebola obwatuuse ne mu Kampala, bwatandikira mitundu by'eyo Kyegeegwa, Mubende, Kasanda. Kati tulaba ne ku airport bagamba nti abantu basooka bakebeza Ebola nga bafuluma, naye abantu tebakimanyiiko. Andi kati labayo, kyewuunyisa nti tebaalanga nnyo okutegeera okuleka nga babakebereza bwereere bwe kiri. Ekyokubiri, ne baba bakebereza bwereere, Bannayuganda bababuulire. Omanyi mulimu Abannayuganda batakkiririza mu bino. Ekirwadde ky'Ebola si kyakabaawo guno gusoose. Kize kibeerawo ebbanga ddene. Naye olwaleero Omunnayuganda ayinza okwebuuza lwaki kino kibuumenze nnyo. Kino kyanjawulo n'ebizze bibeerawo. Kuba ekirwadde ky'Ebola kyali kibaddewooko, tetutagenda na mu lockdown mu bitundu ebimu. Naye nga weekiri wekijjanjabibwa abantu bwe bakyewala. So Bannayuganda tebaba frustratinga nnyo kutuuka na ku kisaawe. Ekyokubiri, COVID olaba naye yalimu ebintu ebitaakola bulungi na biki. Abantu bwe baatuukira okugamba nti waliwo n'enkola ey'otukolamu ssente. Gavumenti erwana ennyo obutalowoozesa Bannayuganda nti ekyaliwo ebitaagenda bulungi ku luli ne luno kye kigenda okubeerawo. N'ekirwadde ky'Ebola nkikkiriza nti gye kiri era abantu beekuume, bagoberere ebiragiro bya gavumenti. Nene ba government officials nammwe, muleke ku frustrating abantu ate era kubakozesa nga mukisa, lwakuba nti bakkiriza bagondere ekirwadde, amateeka g'ekirwadde oyite okwo okubakirako n'okubamanyiira, kubakola mu bizinensi, buli kimu okifuule kya ttunzi gye bali. Okitegeera, ffenna tukkirize tusimpasayizinge mu kirwadde. Agaba eky'obwereere manya nange sikikolamu magoba. Bw'oba oyina kyompampa, service zimpe ati zero cost, kozi nange Ebola simufuna. Gavumenti egamba nti singa wabalukayo omuntu ayita ku kisaawe ky'Entebbe n'atuuka ebweru ng'alina ekirwadde ekyo, ate bayinza okugira Uganda okugenda mawanga anyonyezayo okugenda mawanga amalala. Kye kituufu naye anti kyewuunyisa nnyo kubanga tulabye n'abagenda ebweru nga tebalina passport. Kakwanza omumanyi. Lukira bashizi. Atete yajireka mu koti yali. Wanora mwuri agadi ya fuga si ya fuga si maji. Eno Uganda ndala. Kati abantu bakumi nizo kutuwa kango hunde mchari. So baganda bange, orobu tatata ganyizi webia femubi manye bia wanu. Tuka mubude sawa satu ngoziri na angali zavu ndizo weziri. Omanye nti ogenda kumukaga na iba isawa satu utuse kuchisawu. Omanye nti oinaye sawa meka satu. Basobola okuwa basawa obudde okwekebejja n'okola ku process endala. Togwa bugwi bya ku papo ojja kusanga olayini toyinza jibuuka ato tandike kukolimira bantu. Naye gwe beera mu budde tulabe bwe batakoleko. Ekirwadde gye kiri, mugoberere ebiragiro by'abasawo ate mukuume emibiri nga giri erese. Naye kiriko okubeera erese. Kirwadde gye kiri, tokireeta. Kale baganda bange, tujja kubeerako buli lunaku, buli wiiki tujja kufunayo olunaku lwe tugezaako okukwatagana mu ebyo ebinaaba bigenze maaso mu wiiki. Mbakubiriza okwenywereza ku mirimu, okusaba Katonda n'okutya nga Pulezidenti wammwe Calvin Kayanja. Bamutyenga totya musajja muno wangala. Tokawulirangako. Ndowooza mumuwulidde President Calvin Rich Kayanja. Gwona wenna ayagala okugenda ebweru ng'oyita mu makubo amatuufu, agamba asobola okuyambako era atuta abantu bangi nnyo ng'oyo muwulidde. Nze Ssegawa Mulishi era nnyongera obbajjukiza mwenna abatawanyizibwa endwadde ez'enjawulo. Mu ndwadde ze tujjanjaba nnyo endwadde ezitasiigibwa. Munonono mulimu obulwadde oba ulcers, ne mubeeramu n'obulwadde obw'omugejjo. Omugejjo nawo bulwadde. Munonono busobola okuleetera high blood pressure, ne bukuleetera diabetes. Naye ffe tujjanjaba type 2 ne pre-diabetes. Nammwe abaami ng'amaanyi matono atusobolera ddala okuyamba okuwawula yinginiyo. Osobola okuba nga oddamu n'oterera taratibu sana ng'ogenze mu sayidi eri ekisenge. Ab'amannyo nga galiibwa ebiwuka
tusobola okubanga tukuyambirako ddala okuvumula ekirwadde ekyo. Kale abakyala tobeere eyo nga omunizo ziri balanced oba ng'onoonyeza omwana ng'akubuze. Jangu tusembeze amagi twongere n'okwoza mu nseke ojja kubeera nga ofuna ezzadde ly'oludde nga tolina. Kale eddagala lino eno n'obabweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi nnyo. Totya, lijja kubeera nga likutuukako awooli era nnyongera okubajjukiza nti lya abo ate era teriina side effect. Lijja ku 0701 96 5 52.